Nansom say, Amanya, nzana shamba dearest. Abajukira emboozi ey'ebijambi ye Kalungu yenze. Njagala okwebaza muzeeyi ku nsonga ya security. Ekintu kya General Katumba ekyabaddewo mu butuufu nga kyeraliikirizaamu ku naye ate twebaza Katonda nti kati nze nga ku nsonga yange ebyaliwo ebijambiya abakyamu basobola okukola ebintu naye tebajja bikolera lubeerera ekiseera kyabwe kituuka nekikola ki nekigwako we tutuuse kati mu Uganda security si yeyeraliikiriza ennyo kati bwe tuli njagala okugumya bannayuganda nti ku nsonga ya security nze ndi mugumu olw'ensonga nti omukulembeze gwe tuyina ebintu biyinza okuba nga ebitambula empola oba abakyamu bakola bye bakola ne babula naye buli badde era balikwatibwa ebintu bino biriggwawo ani yali amanyi nti e Kalungu ebijambiya birikoma abantu ne beebaka ku tulo ekiri e Kalungu olwaleero actually okuva lwe baakwata ab'ebijambiya bakidde balime ne gurupu ye abantu kati abeetema beetemera bibanja bintu byala naye ng'abantu beebaka si kyekiri ekyaliwo kyasemba ku nze teri kyakizeemu kubeerawo kati olw'okuba nti ebitongole by'obukuumi bikola omulimu gwabyo tuyinza obutabitegeera ffenna nga bannayuganda kyekigenda mu maaso naye nze ndi mugumu nti n'abaalumbye General Katumba yadde bayinza okuba bakola mu nkola yemu base n'abantu abalala mu ngeri bwetyo afandika wesi n'abalala naye era tubeere bagumu na kino kijja kuggwa tubuulire ekyaffe ekyali ekyaffe waliwo gurupu y'abavubuka baali babiri e Maskei naye mu kusooka era nga bannayuganda bwetuteebereza abantu baali bamanyi nti kibinja ky'abantu baani nnyo gwali mwezi gwa kutaano kyali kiro lwali lwa mande nze nali mu nyumba nga neebase mwezi gwa kutaano mwaka ki 2018 nali mu nyumba kiro nga neebase mu nyumba twalimu abantu babiri nze n'omwana omuwala omulala kubanga ennyumba ya project awe nali mbeera nga tulimu abantu babiri nsula ludde eno naye asula sayidi eri ngenda okuwulira omuntu alinga akwata ku luggi olw'emiryango omukamera naye yeyanza okusa Katonda yeewuunyisa nazuukuka n'essimu yange nga ngikutte mu ngalo we nti nsale nzire mu kisenge ky'omwana ndabe yafulumye wabweru gwe mpulira ebweru okusala okudda mu kisenge ng'omuntu wona otunula nti wabanga omulyango gw'emiryango muggule omuntu yafulumye nga ndaba kateni buli kimu kiri bulungi natuukira mu kisenge ky'omwana okubikula kateni nze namuzuukusa okubikula neeti nze nagijjayo ne muyita Susan ne mubuuza essimu yerwa kubanga nalengera omuntu nga flashinga torch bwenti kati nalowooza oba afulumye na simu ne mubuuza essimu yerwa n'agindaga n'omutima gwe ne gugambira nti kati ebweru babbi ne mugamba tukubire neiba waffe maaso n'angamba musawo siinako airtime ne nkwata eyange ne nkubira neiba wange andi maaso ng'essimu ye teriiko ne nkubira omwami omulala bamuyita mwami mugejja neiba wange waggulu ne mugamba tatamati ninyamba ndaba abantu ewange naye balabika babbi nzijjako naye n'ennamba ya OC njagala omu kuyita tamatini anziriza ambuuza musawo kiki kati nasooka kukwatira tamatini naye ogendo gikwata ng'olwompulira emiryango endabirwamu ziyiika oluggi ng'endabirwamu bagikubye kati nakwata bukwasi essimu ne nkuba nduulu nga ne tutandika okuba enduulu nkuba enduulu nnyo nnyo ng'omutima gwange guŋŋamba bwe bawulira nti tukuba enduulu bagendagenda naye ŋŋenda okuwulira entebe mu ddiiro bazisindika ne mmanya nti kati bayingidde essimu ne ngijjako saagirinda nakuzikirira ddala ne ngiyisa mu ddirisa ne ngisuula ebweru ŋŋenda okuwulira nga basamba oluggi lw'ekisenge lwe twalimu kubanga bwe mmanyi okumanya nti babbi nzira ku luggi ndusiba essimu ngisuula nasanga sinalijayo na mukono gwe nti mu ddirisa naŋŋamba oleekaana kisirika nja ssente ne ntambula nabo ne nzira mu kisenge kyange bwe nzira mu kisenge kyange nabo nayina ensawo gye nali nkoze nayo zino zituuka ku mugongo mulimu id n'ebintu ebiralalala nzijjamu emitwalo 2 kubanga gye gyalimu njibawa ne baŋŋamba osaaga gwojja kuleeta ssente ne mbagamba ze nnina ne bagaana ne basooka ne bakebera ne banoonyanoonyaako awo naye ng'omutima gundi wabwerwe essimu gye nnakubyo bagwe nagambye yakitegedde simani banoonyeza
Chidewali mesa wanaji waka kumgongo na ateka mwe vili jene bafuruma. Bwe bafuruma ndu uweza bagenze nesivira yomu chisengi. Nyingira wansi we chitanda. Kasera katono nyo. Nyendo kuya bakumeo kulujiba konko na gula u. Ulina mgambo obia obafuruma. Yenti ya amuari. Yesi videmu. Nyendo kuya naroba lusambie. Yasambo kusoka ni mfuruma yone nyingi mchinabiru. Chisenge wano chinabiru. Nesara nizira mchinabiru. Nga sichai nana wakwe kweka. Kati bwe bayingira era yasoka kumunisa wansi wa kitanda nga manje ne kwese mbali engera mu kinabiro nyimiride bangambo le medecent naye wana mukusoka nga twana fuluma kisenge change banonyeza zibabuze awunange nnonye nsawo nze naze tinkulire bitanda ne mifaliso nenge chusa nga mbaga mane wana tereka wo sente neno neno naye nga ngula budde abajja basobola tusanga bwe nyingira mu kinabiro bayingide chida wali bawanyisanga kisenge lije bansanga baluwozi baje nali interest sente kubacho bakitinkula nyo okusinga ebisenge byonna ono bwa kusigala ko sente ozigani dogenda kufata oli musawo musala abantu lero nze ngendo kusa noyo na agenda chida wali mena daka kalali akalala gali wangu nakone kadda bwe batyo kati chida wali maba ansigadde ko angambo gani de sente kale weyambule nali ndi munaye nangamba jamu empale nene bikula nangamba bikula ina simu nene bulungi nya tandiko kuba ebifananyi bwangamba chuka amala ngamba jangu mbe mu kisenge mu kitambi mu kinabiro we nali nzire ku kisenge muzire mu kisenge lwali bamande tuba mu weekend nani tadeke sunga yange tukula enkuba yali tonyo wabwe batambula nebigato katinga ebigere wansi bichafu ntunu yo bulili bwange bwengenda ko mugamba kanabe ke ebigere nenga unda kubuzabuza na yimirira na ninda kati au tuulira omuntu wabwe nga atambula linya mu bigirasa emiryango kidewali maita afandi afandi okumala ya afandi omulundi ogwo kubiri ne tuulire sasi wabweru nanto omukono na afuluma au nawiranga mpulira ninga ababa dalo otanga ninga abadde abiranga avayo bwenti naye nga ninda nga ngamba agenda komawo agambe tufa bameka tufa babiri kati hawa masasi geyo ngera wavweru geyo ngera chida wanibu ya agenda tayada na sigara nyimide mchifochimu wendi ngangambo bako mawo tayada masasi negeyo ngera wavweru kati balive nari nkubide obaliva kubide osi aze na basirikala abalala gari wangadu kamo kavu yako basi gaza chida walimeba mkwata osi ya jano mwami mla kure mpreventa chakua ngaba kuata chida walime na yeya baluanyi sayaluana ageza kukuduka ageza kukubuka akatimba na yemu kama wachisa nebamukwata abantu olobe yongedde mama eno genda kubira kubira abantu bonna okubanga abantu bali bakuye kati yakubira abantu kubanga gwali mundi gwa kubira koma okuchala abantu bonna ne bajja kati nzengendo okufuluma nga mpulya kidde wali maka abale kana fande nsonyi wa fande ngonze naye nga mpulira dobo zilimu siulira lya kubira nzira mudirisa nga mba fande bali babiri tali omu nga bangamba omwa dduse awe mfunira amanya agafuluma bwena tuka kuchida wali mme na mungu baby konde nga nungu mpulira tebi monoga na bulungi kuwa yali mukambwe olisi manye na kumanya na yoku mtu kakunga wansa maguru tacha enu wagulunga jasitula nga maguru wansi tacha nyenya ula bantube yongede abama inja abakolachi ato mutima munda nga musajja bagenda mutira muno munda njaga luka mpapa neba mfulimu wakweru nga aba nta marobozi maitutu nga tuina na wachisa fainale mayinja bichi ni bamukuba nafira bwamalo okufa osi amujamu amukuba cheka amujamu ekipapula nga chiriko ebifananyi byabwe bibiri kuba bali babatimbi endoza masaka muno bakino bakitimbula wasimanyi nga kidda wali machina musawo che chiriko wanted omusirika enaga babano sibe bana abatoloka mu koti ya masaka emisana bebanonya na chindaga bwindi kuba mataragali ko mu nyumba nga nabala bulungi ne mugamba bebana kati ku bantu bali babo mulundi ogwasoka bali bone babalaga omwami munagamba bebana abana abanze bo mulundi ogwasoka aho omusirika inatandika kuba amasimu ne bakube kalungu aba prison ne bajja ne bakonfaminga nga yekidda walime bwacho mukama bwayansasira oli yaduka eyaduka oluvanyuma lwa wiki mbamukwatira ntunga meyo. Yes. So Kati, so therefore thank you very much. Welcome.